Okubikkulirwa essula ey'okubiri. Eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Efeso wandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo akwata emmunyeenye omusanvu mu mukono gwe ogwa ddyo, atambulira wakati w'ettabaaza omusanvu eza zaabu, nti mmanyi ebikolwa byo, n'okufuba kwo n'okugumiikiriza kwo, era nga toyinza kugumiikiriza babi, era wabakema abeeyita abatume so nga si bo, era wawalaba nga balimba, era olina okugumiikiriza, era waguma olw'erinnya lyange, so tewakoowa. Naye nnina ensonga ku ggwe, kubanga waleka okwagala kwo okw'olubereberye. Kale jjukira gye wagwa, weenenye, okolenga ebikolwa eby'olubereberye, bw'otalikola bw'otyo njija gy'oli, era ndiggyawo ettabaaza yo mu kifo kyayo, bw'otalyenenya. Naye kino ky'olina, kubanga okyawa ebikolwa by'Abanikolayiti, nange bye nkyawa. Alina okutwawulire omwoyo ky'agamba ekkanisa. Awangula ndimuwa okulya ku muti ogw'obulamu oguli wakati mu lusuku lwa Katonda. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Sumuna wandiika nti, bw'ati bw'ayogera ow'olubereberye era ow'enkomerero, eyali afudde n'aba omulamu, nti mmanyi okubonaabona kwo n'obwavu bwo, naye oli mugagga, n'okuvoola kw'abo abeeyita Abayudaaya so nga si bo, naye ekkuŋŋaaniro lya Setaani. Totya by'ogenda okubonaabona. Laba, omulyolyomyo oyo agenda okusuula abamu mu mmwe mu kkomera, mukemebwe, era mulibonaabonera ennaku 10. Beera nga mwesigwa okutuusa okufa, nange ndikuwa engule ey'obulamu. Alina okutwawulira omwoyo ky'agamba ekkanisa. Awangula talirumwa n'akatono okufa kwa kubiri. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Perugamo wandiika nti, bw'atyo bw'ayogera oyo alina ekitala ekisala eky'obwogi obubiri, nti mmanyi gy'otuula awali entebe ey'obwakabaka eya Setaani, era okwata erinnya lyange, so teweegaana kukkiriza kwange era ne mu nnaku za Antipa, omujulirwa wange, omusajja wange omwesigwa, eyattirwa ewammwe, Setaani w'atuula. Naye nnina ensonga ku ggwe si nnyingi, kubanga olina eyo abakwata okuyigiriza kwa Balamu, eyayigiriza Balaki okuteeka enkonge mu maaso g'abaana ba Isirayiri, okulya ebyaweebwa eri ebifaananyi n'okwenda. Era naawe bw'otyo olina abakwata okuyigiriza kw'Abanikolayiti. Kale weenenye, naye bw'otalyenenya, njija gy'oli mangu, era ndirwana nabo n'ekitala eky'omu kamwa kange. Alina okutu awulira omwoyo ky'agamba ekkanisa. Awangula ndimuwa ku mmaanu eyakwekebwa, era ndimuwa ejjinja ejjeru, era ku jjinja kuwandiikiddwako erinnya eriggya, omuntu yenna ly'atamanyi wabula aweebwa. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Suwatira wandiika nti, bw'ati bw'ayogera Omwana wa Katonda, alina amaaso agalinga ennimi ez'omuliro, n'ebigere bye ebifaanana ng'ekikomo ekizigule, nti mmanyi ebikolwa byo, n'okwagala, n'okukkiriza, n'okuweereza, n'okugumiikiriza kwo, n'ebikolwa byo eby'oluvannyuma nga bingi okusinga eby'olubereberye. Naye nnina ensonga ku ggwe, kubanga oleka omukazi oli Yezebeeri, eyeeyita nnabbi, n'ayigiriza n'akyamya abaddu bange okwendanga, n'okulyanga ebyaweebwa eri ebifaananyi. Era namuwa ebbanga okwenenya, n'atayagala kwenenya mu bwenzi bwe. Laba mmusuula ku kiriri n'abo abenda naye mu kubonaabona okungi, bwe bateenenya mu bikolwa bye. Era n'abaana be ndibatta n'olumbe, ekkanisa zonna ne zitegeera nga nze nzuuyo akebera emmeeme n'emitima, era ndiwa buli muntu mu mmwe ng'ebikolwa byammwe bwe biri. Naye mwe mbagamba, abasigalawo ab'omu Suwatira, bonna abatalina kuyigiriza kuno, abatamanyi bya buziba bya Setaani nga bwe boogera, sibateekako mmwe mugugu mulala. Wabula kye mulina mukikwatenga okutuusa lwe ndijja. Era awangula n'akwatanga ebikolwa byange okutuusa ku nkomerero, oyo ndimuwa amaanyi ku mawanga, era alibalunda n'omuggo gw'ekyuma, ng'ebibya ebibumbe bwe byatikayatika, era nange nga bwe naweebwa kitange, era ndimuwa emmunyeenye ey'enkya. Alina okutu awulire omwoyo ky'agamba ekkanisa.